Mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo entaana mwe baziika abantu ekirindi oba mass graves zino zizuuliddwa mu Eastern Democratic Republic of Congo oluvannyuma lw'abayeekera ba M23 okubeera nga bawithdrawinze oluvannyuma lw'okubeera kuvaayo mu kitundu eky'Uvira. Kakati munnange zino mass graves entaana zebaziikamu abantu ekirindi. Mass graves nti zirimu abantu abali eyo mu 172 era nga zino zizuuliddwa mu buvanjuba obw'ekibuga ekya Uvira oluvannyuma lw'abayeekera ba M23 okubeera nga bakyamuka okusinziira ku provincial authorities batubuulira biki ebifa saidi zeeyo. Kakati abayeekera bano jjukira nti baawamba ekitundu kino ekya Uvira mu kaseera akatono, tebaalwamu era nga wano baali basiisidde okuliraana ennyanja oba Lake Tanganyika eno nga eri ku booda ya Burundi era nga bino baaliwo mu Desemba. Kakati olwo ne batandika okubeera nga bakola bye bakola ebizuuliddwa nga bamaze okuwithdrawing okuvaayo oluvannyuma lwa wiiki baali bawambye bwayita wiiki emu nga bateereddwako akazito pressure okuva eri United States n'amagye ga Congo. Kati bwe batyo munnange ne bakyamuka ekitundu ekya Uvira, amagye ga Congo olwo ne gaddamu okubeera nga gakyesogga okuddamu okubeera nga baddukanya emirimu. Kati olwo Jean Jacques Purusi ono nga asinziira Kinshasa wali era nga ye appointed governor owa South Kivu province eno nga Uvira gyeri ekitundu kino kibayita Uvira. Kati olwo ategeeza local media nti entaana zino zaasangibwa mu kitundu eky'e Kiromoni okukosa Kavimvira n'ebitundu ebirala ebyetooloddewo, era ng'agamba nti emu ku sites baasangamu emirambo 31, endala ne basangamu 141 emirambo. Kati olwo n'otulaba ne additional graves endala entaana endala bwe baziika abantu ekirindi nga zino baazisanga Kabimba, ekitundu ekiyitibwa Kabimba, kilometers nga 8 okuva ku kibuga ekya Uvira. Kati olwo campaign group Human Rights Watch ne baripotinga Desemba w'omwaka oguyise nti M23 abalonyi ba M23 bano nga bamaze okubeera nga bakitegeera nti okuwamba kw'ekitundu kya Uvira kubafuukidde akayinja mu ngatto. Amerika ekutte wansi ne waggulu ebagamba muveeyo, maze okulagira kamanda waabwe Kagame nti bagambe baveewo awo. Munnange kati ne bakola kye bayita summary executions. Ne bakola summary executions ne batandika okutta kwegamba nti katutte bano tubatte tubaziike mu ntaana zino tugende. Munnange mu mutima ogwo nga batta be batta mu kitundu kino ekya Uvira era nga emirambo gyonna bwe gityo gyazuuliddwa mu bitundu eby'enjawulo ebiddiriŋŋana omuli n'ekitundu ekimanyikiddwa nga Kavimvira. HRW nabo bagambye nti bo okusinziira ku kulaba okwabwe bo bagamba nti
ate bino byakolebwa amagye g'e Congo n'abo ababalwanirako oba allied militias. Mbu byakolebwa ng'abayeekera tebannaba kujja aba M23 ate era ng'abayeekera bamaze okuvaawo. Mbu okusinziirako HRW. Kati munnange esayidi eri awo aba M23 bagamba bino tebabimanyiiko, zino massive graves tebazimanyiiko, era nga bo bagamba nti gavumenti egezaako okuspreadinga propaganda ebasibako amatu g'embuzi okubaliisa engo, era nga aba M23 jjukira nti bano bakyali basaale nnyo kuba bakyakontrolinga ekitundu kinene nnyo mu North ne South Kivu provinces. Oluvannyuma lwa okulwana kafungula nkete okwaliwo omwaka oguyise ne bakapturinga strategic cities omuli Goma ne Bukavu. Okulwana kukyagendera ddala mu maaso era nga ebitundu bingi nnyo mu buvanjuba obwa Congo aba M23 bakyabirimu, newankubadde nga wabaddewo efforts, wabaddewo kabwefube nga amawanga omuli Qatar ne United States bagezaako okulaba nga bazza embeera mu nteeko. Jjukira nti amawanga, eggwanga lya South Africa gye buvuddeko in particular lyakakasanga bwe lijje amagye gaayo mu kitundu kino. Bagamba nti ffe bannange SADC mission tugikoze eki, tugivuddemu katuzze amagye gaffe ewaffe. Waliwo mu kaseera kali aba M23 bwe bawambira Goma bannansi ba South Africa nga bagamba abajaasi baffe babaswazizza nnyo, bakoze batya, babakomyewo wano soke tuba training tubazzeeyo. Tebabakomyewo, baba training babazzeeyo. Naye nga bwe nkugambye nti ne South Africa era yategeeza nti abasiga kubanga tosobola kubajjayo mulundi gumu bonna, naye yagamba nti era mu kavuvuŋŋana ako nti abasirikale bayo 2 battibwa. Abasirikale bayo 2 battibwa. Yo Rwanda bino byonna nga bulijjo ebyegaana, byegamba nti bya M23 tebimanyi. Bano aba UN ne Western Powers okukituteekako nti ffe abasappulayinga aba M23 n'emmundu, ffe tubawa emmundu, ffe tuba traininga byanjwanjwi tetubimanyi. Naye nga munnange ekinjagadde omanye nti wiiki emu yokka nga abajeekera bano aba M23 bawambye ekitundu kino ekya Uvira, munnange abantu 50 zizuuliddwa nga baziika abantu ekirindi, nga emu erimu abantu 31 endala 141. Naye nga bo bagamba nti bino si be baabikola, so nga ate aba campaign group Human Rights Watch bo bagamba nti mu December M23 fighters bakola kye bayita summary executions mu Uvira. Summary executions nti bakola okutugumbula okwakamalirizo era emirambo bwe gityo munnange gye baasanga mu ntaana ezo mu bitundu ekitundu ekya Uvira n'ebitundu ebirala ebirinaanyeewo nga Kavimvira aba M23 be baagiziikamu. Aba M23 be baagiziikamu, so nga ate aba HRW bo bagamba nti ebyo byonna byakolebwa amagye ga Congo ne allied militias n'abo ebiwayi by'abajeekera ebibayambako. Mbu babikola nga amagye abayeekera ba M23 bannaba kubanga bawamba, ate era nga bavudde mu kitundu ekyo mbu abajaasi ba Congo n'abo ababayambako mbu be baabikola. Kakati awo munnange tetumanyi omutuufu yaani, naye nga kyetumanyi nti abayeekera ba M23 nga tebannaba kugenda Uvira, ebyo tebyaliyo, baali tebannaba kubizuula, baamala kugendayo ne bizuulibwa oluvannyuma.